Tendo. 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 Konse. Konse. Chichamu chechikuliko tofa. Oyagala kutwabya mitima. Chemugamba temuuli denga mbaite mfundezi wera. Oba mwafuse bachigala. Chiche chikulingisiza lingisiza mu bitoke ngo mubbi. Oba dichi Constance. Choga meno yemboze mpya. Kuvola buvozi bantu mu nimiro zaabwe nga mbaita ababbi. Byebe bibakusomesa yo jenna kula byokera. Naye tofa. Oli musibye mutya banyabo. Naye. Ngambye musibye mutya banyabo. Kati chemugamba temujja na kunziramu. Munsonyi w'okubakanga. Osibye otya? Ndabye abantu bangi nga bampitako. Ate namwe nkedde kulabanga mukwata oludda lweru. Tiwabanga waliwo eyafudde nga sinnategeezebwa. Leka kwebuzaabuza tofa. Oli mukulu ku kitundu kino era amawulire ng'ago tegayinza kusuba. Ejjoffe n'ettendo twabadde wuwo. Ne tusisinkana mukyala wo Merida ne mutabani wo Junior. Ne tubasaba bakutegeeze ku kukiika. Nabagambye bakujjukize ku musomo gw'okulima ebitooke ogw'okubaawo leero. Kwegamba yooyo kasasiro maama Junior gwe yabadde anyumya. Kyemugamba nammwe muwuddisiddwa buno obwana obuto obusoma ebisome mu bitabo. Constance kankubuuze. Ani yasomesa bakitaffe ne bajjajjaffe okulima ebitooke? Baali bagenzeeko mu ssomero okuyiga ennima y'ebitooke? Naye tonnawulirana ku bye batusomesa ate weekywacwana. Mwabatuleetera ebimeremere ebirongooseemu, ebituttira ettaka n'ebika by'ebitooke eby'enjawulo. Mwegendereze. Nze teri ayinza kunsomesa ku nnima ya bitooke. Nze kindi mu musaayi. Nasikira kisikire okuva ku kitange. Kale tofa. Feba ani okuwakanya nti obukugu mu nnima y'ebitooke wasikira nsikire ng'ate gwatwegambidde. Nze ngamba tekyandibadde kibi era kuyiga nnima mpya. Oyinza okuba oli mulimi mulungi naye ate osobola okweyongerako. Bye batusomesezza olwaleero tebiyinza kukuggyako kye wayiga kuva ku bajjajjaabo. Bakira bigenda kuyamba okutumbula amakungula go. Iye okugeza tuyizeeyo okusimbuliza ebitooke, okusalira, okubika ettaka, okutemera ebitooke n'okuyiwa ekigimusa. Kati tunuulira ezo empummumbu. Obadde okimanyi zirina engeri gye zikosaamu enkula y'amatooke? Ezo. Silika Constance. Nnali nzizeeko gy'oli mbu nkusaba amagezi ku kulima. Abaana bange baali bazeeko ewuwo nga balina kye basaba. Ate gwe Tendo, bawo mukiibi aliwa. Wano yagenda atinkiza ono kasasiro atali munsa okuva lwe yafuna ofiisi ku sabu kaunti. Tokitegeera butegeezi tofa. Tulina ebirala bingi nnyo ebyokukola. Kati tetugenda kumala biseera nga tuli wano tukaayana naawe. Siba bulungi tofa. Era munsanze bulungi paka lwe muzze ne munnyonoonera. Simanyi okusalira, okutemera, okusimbuliza, okubika. Tebamanyi na lulyo mwefa. Ah, Junior, okomyewo. Jangu nyamba okwanika engoye ku waya. Osibye otya mama? Bulungi. Tata aliwa? Agenza kutonera bakatonda. Mbosanga amakungula ganeeyongerako omwaka guno. Zijukira mukibi ne mukyala we baali n'ekizibu kye kimu nga bakatandika okulima. Paka lwe baatandika okweyunira emisomo gya musomesa Joshua. Kati laba, bayunja amatooke mangi. Nze nabadde waabwe jjo. Ne tuyinza kukkiriza nti batunda enkota 40 buli vanyuma lwa wiikisi 2. Ate buli emu ku mitwalo egitakka wansi w'esatu. Maama, ezo sente nnyingi nnyo kyokka nga tubasinga ettaka. Nkitegeera mwana wange. Twatundanga kinene okusinga naawo. Taatawo ye mulimi omuto eyali asinga mu ggombolola. Maguru 10 eyazze okukima amatooke mu nnimiro ya mukiibi. Leka naawe ate ku sudi ya Junior. Sikulimba maama. Abalimi bafaayo eri ensuku zaabwe nga bakozesa enkola ennungamu bakola sente nnyingi nnyo. Ng'enjogera bw'egamba nti ekitooke kifansalira. Laba mukiibi kye bakoze mu nnimiro zaabwe. Kati baganyuddwamu. Kyokka taata tayagala kukyusa nkola. Taata wayinza okuba omukalu naye nze mukyala we. Gwe linda olabe. Oteekateeka kukola ki? Eky'omukyala era maama yenna omulungi kye yandikoze. Kaakati gwe genda obuuze Tendo naku kimusomesa Joshua z'anaakyalira abalimi b'oku kyalo odde ombuulire. Genda. Kakale maama kangende.
njagala okubeebaza mwenna olw'okunneesiga ne munkwasa woofiisi eno. Mbakakasa nti ekisanja kyange we kinaggweerako, ebisuubizo byange mu kakuyege biriba bifuuse ebirabibwako. Mujja kulaba enkyukakyuka. Leero njawala okwogerako eri abavubuka. Nakikoonako mu kakuyege. Gwe nakola nti njagala okulaba abavubuka nga mwenyigira mu bintu ebitumbula enfuna yammwe. Njagala okulaba abavubuka nga mwongera obuyiiya, kw'ossa n'okweyimirizaawo. Njagala okulaba abavubuka nga mufuna ssente ate nga bwe muzisiga. Mwe emiti emito, mwe mulina okutumbula ebyenfuna by'eggombolola lino. Saabasuubiza kubawa ssente, kubanga nzikiriza mulina obusobozi obw'ejja mu mbeera gye mulimu ey'obwavu. Okusabiriza n'obwakireereese ne mufuuka ab'omugaso ennyo mu kitundu kino. Nga tutandise enteekateeka z'okutumbula abavubuka, omulenzi omu yajja ku ofiisi yange n'angamba amaze emyaka kati 7 ng'agezaako okwewandiisa afuna emirimu mpaka na kati alinda. Akyabeera ne bazadde be. Namubuuza kiki kyakola olunaku lwonna, n'agamba mbu tewali. Leero njagala okubategeeza nti ku mulembe gwange tetugenda kubeera n'abakireereesi. Abavubuka bagenda kukozesa emitwe n'emikono gyabwe okwebeezaawo, okwebeezaawo nga bwe balinda emirimu. Abamu ku mmwe muva mu maka agalina ettaka eddene ate nga jjemu erisobozesa okulima ebitooke. Ndi musanyufu nti abo be nakubiriza okwegatta ku bibiina by'abalimi b'ebitooke mwatandise dda okuganyulwamu mu nteekateeka. Eno y'emu ku ngeri y'okutumbula obugagga obw'ensibo n'okugunjaawo emirimu. Ebiseera ebisinga ssente n'emirimu tebisangibwa mabega wa mmeeza za woofiisi, obisanga ne mu nnimiro. Nfunyeewo n'olukalala olulala lw'abantu 3 abaagala okutandika okulima ebitooke. Nja kubasaba musigale emabega nga olukiiko luno luwedde. Njagala okubanjulira ofiisa akwasaganya eby'ennima okuva mu nnalo ajja okuyamba abalimi mu ggombolola eno. Omesa Joshua ajja ku kyalo kyaffe ku lw'okutaano. Abalimi baakumusisinkana wali mu lujja lwa consistency wansi w'omuti omunene. Weebale mwana wange, ngenda kwogerako ne kitaawo ekiro kya leero. Twetaaga obuyambi mu lusuku lwaffe. Naawe omanyi ebintu bya taata, ono aba tatukkiriza kukiika mu lukiiko na lumu. Awoza mbu twava mu lubu lw'abalimi b'ebitooke abasinga. Agamba mbu ekyama ekiri mu nnima y'ebitooke twagisikira okuva ku bajjajjaffe. Mbu era teri nnima ya kizungu oba amagezi ga mu bitabo goyinza gigeraageranyaako. Owange, taatawo ye muzibuzibu nzikiriza. Naye mwana wange, tulaba amatooke gaffe bwe gakendedde mu bbanga eriyise. Tekikola makulu ate nga tumala emyezi n'emyezi mu nnimiro. Gwe laba Tendo ne bbaawe abaatandika okulima ebitooke ebbanga eritali lyawala bwe bayoola ssente. Okimanyi nti muwala waabwe Miriam yayingira yunivasite ku lunaku olusookera ddala. Baasasula ebisale bye byonna eby'omwaka omulundi gumu. Tofaayo mutabani, kino singa tukimaliriza n'ebibi eby'olusoma lwonna bijja kusasulwa era oddeyo ku ssomero mu wiiki nga n'olusoma terunnatandika. Sikusesa. Nze ne taatawo tugenda kukikwasaganya. Naawe taata olinga atamutegeera. Agenda kutumalako nkoko mbw'atwala mbasawo
okwogera ebyamakulu ne kitaawo olumu nange kinzibuwalira era y'ensonga lwaki nayagadde enkulabe. Nina enteekateeka erina okutukyusiza ebintu naye ate nga terumizza kitaawo. Naye maama. Tofaayo. Siyinza kukola kintu kyonna kikosa ggwe na kitaawo. Njagala nkukakase kigasa ffenna. Gwe linda olabe. Kale. Yemwe mudaye wamwe mwana mugendeka Lucy soko je aha kwata twala goma seno ojitunde twetaga akasente ke tunagula mu mmere yencha naye mama otunze buli kimu kyolina oyagala kutambula bukunya waye kanganya kudoboozi lyo oyagala kitawa watu ulire tata wasuka bususi atata tuyinza kumugamba nti na kasente ke twali tuteresewo kona twakakozesa okugula eddagala li kijja kumutta namugamba nti natereka wakasente akatubeezaawo paka rana aterera Raji tuli mu mbeere eno. Muwala wange. Ntunuulira. Ntunuulira. Osangula maziga go. Nga tukyali balamu, tukyali n'essuubi. Ate nga tukyali n'essuubi, tuba tusobola okukyusa entuuko yaffe. Taata wajja kusuuka. Era obulamu bujja kuddawo mu nteeko nga bwe bubadde. Oddeyo ku ssomero. Kati kwata goma seeno, ogitwale wali eri ku maduuka. Ononye omuguzi. Taata wo yajingulira emitwalo ana. Bwona afuna yagikuwamu emitwalo abiri. Jimuwe. Gulako bino ebintu ezisigaddewo zikomyewo. Mama Lucy. Mama Lucy. Wanje mwami. Mami jango nyambo onchuseko. Kanzi chesebo. Kadondo wange Merida. Ene mere jo fumba. Teri mukazi yenna kuchala ayinza kweyimba mu mukubobeze toke. Webale kusima mwami. Ndowooza twetaaga okusimbayo ensukusa z'ebitooke ebirala ku kapoloti kaffe. Okutuukira ddala eri emmanju. Nja kuziteekateeka ku weekend. Ekyo kijja kukola. Omanyi bibadde tebivaamu bulungi emyaka esatu egiyise. Naye ku luno teri kulonzalonza. Kansubire wategese dda enkoko omusanvu enjeru zenna kugambye n'omwenge omuganda. Omanyi omusawo ngenda kumusaba atuweere ddala ekisinga ku luno. Tetuyinza kugenda mu maaso nga tufiirwa ssente n'emmere yaffe olwaba muliraanwa ab'effitina. Bamuliraanwa kyatetoofa. Ono nsonyiwa Merida naye nze nkakasa mikwano gyo Tendo ne Mukiibi. Tebatutuusizza mu mbeera embi eno. Mukiibi mulabe entakera nga yeeyisa ku nnimiro yaffe nga tebunnakya. Naye naawe olwo oluguudo lwa lukale ate aba alina okugenda ku mulimu. Merida, Merida, basimba eddagala mu nnimiro zaffe. Kati obugagga bwaffe babweddiza. Gwe tulaba nnimiro zaabwe bwe zikutte mu kabanga akatono kyokka ezaffe ne zizingamu olw'ebimera okufa n'ebiwuka okubirya. Naye okimanyi bo babadde bakiika mu misomo gya musomesa Joshua egiyigiriza ku butya bw'oyinza okulabirira olusuku n'okwongera amakungula. Merida,
oyo musomesa n'akabinja ke bonna bafere. Baleeta eddagala ezzungu n'endokwa ezisa emmere yaffe nansi n'ettaka banga kinga tuli balimi emmerira. Bakatonda tebatugabiridde nga buli lwe tubasanyusizanga. Mwami. Ejjo nakyaliddeko Anastasia n'abaako omusawo w'ekinnaasi omukyala mu kibuga gwe yandagiridde. Alina amaanyi ga bakatonda okuva mu nnyanja. Otyo, sooka ombuulire. Anastasia yangambye oli alina amaanyi agakola obulungi ku balima amatooke ate embu gasobola n'okukyusa amakungula go mu lukungula lumu lwokka. Naye kati oyo alabika wa buseere. Ate mwattu talina kintu kyonna ky'asaba. Yagamba mbu bakatonda ne bajjajjaabe bamukyalira ne bamuwa okulabisibwa. Ekyo tekisoboka, ateekwa kuba alina ky'asaba. Nze nkusuubiza Anastasia akakasa nti ye talina kye yeetaaga wabula ajja kwogera bwogezi n'abakazi banne. Kiki ky'otegeeza Merita? Kyentegeeza nti nzenze kasobola okukyalira omukyala oyo ne mmusaba akyuse embeera yaffe. Manyi buli muntu ku kyalo kuno. Kijja kityo kubanga simanyi mu kyalo. Anti nakugambye mupya si wa ku kyalo yazze buzzi. Merida nze. Naye mwami onneesiga? Eno si nsonga ya bwesigwa. Naye ng'onneesiga? Gw'olowooza nsobola okola ekintu ekitussa mu bulabe? Neda, nkwesiga mu ekyo. Kati nzikiriza. Nkole bwe nti omwaka bwe guggwa ng'amakungula gaffe tegeeyongedde awo tujja kuddayo ku musawo. Ngenda kutandika n'ekitundu ky'ennimiro kye wampa nga tumaze okufumbiriganwa. Kale Merida, genda mu maaso. Nkukkiriza okukola kyonna ky'alagira. Era bw'oba olina kye weetaaze kyonna okugeza nga ssente, enkoko. Kyonna kyonna twala. Nedda mwami, sirina kye neetaaga. Kale, katukigezeeko. Ogusooka. Gumu gwokka. Ojja kulaba. Gumu gwokka. Gwokka. Kamulebi bwe bagenzi. Eshom tumba kubonire Epagaras kankabwire Nabarazai kamwenda wezo Kuno mwenji mwuronje Ngamure mibwe bajezi Eshom tumba kubonire Epagaras kankabwire Nabarazai kamwenda wezo Kuno mwenji mwuronje Weza mana tukamire Okozi semuri kwa